Poliisi eragidde baddereeva ba takisi abalina emmotoka eziri tinted bazijjako mangu nga tebannabakwatibwa. Poliisi egamba nti mu takisi zino bakizudde nti mukolebwamu ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka omuli okutta abantu n'okubabba. Bwe muli n'abo abaagala okulaba nti bannayuganda ng'abasaabaze bamalako emirembe, kino tukizudde nti kye kimu ku kyaviirako omunamawulire yafa. Banga baali bamusuubira okuba nti ayina ssente mpitirivu. Bano baalubyanza ne bakola kye baakola, ne bamukasuka ebusaabala. Enteekateeka eno eyanjiddwa omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa mu nsisinkano gye baddemu ne baddereeva ba Kansanga Gawa Stage ng'era ensisinkano eno ebadde ku Kalitunsi. Abantu abo bwe batuuka we batuuse bagenda ne bakwata ne bakasuka wabweru nga bazze okubbako ebintu byo. Olw'ensonga nti balina siteegi ya nkalakalira. Ekifo ekirala ye wali Kalitunsi, ekirala n'akulabye wali kuttaawo enakawa n'ekireka ne kunozan bypass ne nnasana. Ye ssentebe waabwe Ssaalongo Lukwago Michael ategeezezza nti batiisibwatiisibwa abantu ab'enjawulo ku nzirukanya ya siteegi yaabwe nti teriiwo mu mateeka, kyokka ne babagumya nti tewali muntu yenna agenda kubasindiikiriza. Abalala tebakoma awo nga batuukano nga beenimbika nti bavudde mu State House. Kati kyensalamwe tubeere n'empisa kubanga na waffe mu kyalo, kati olina empisa tubeera omwana mulungi mu kyalo. Bo ababaka ba Paalamenti abakola ku nsonga z'abaana basabye gavumenti edduukirire ebibiina ebisookerwako nga ebya nnasale esobole okubissaamu ensimbi kubanga abaana bangi mwe basinga okukonera bwe baba tebafiiriddwako. Bongeddeko nti amasomero agasookerwako wansi g'abantu ssekinnoomu abeenoonyeza ensimbi nga tebafudde ku mutindo n'okuyita kw'abaana. Kubanga kati wesanga abaana bafiirwa wansi mu nnasale basomesebwa abasomesa abatalina bukugu bwonna. Oli yetandikira waka ntuko n'asomesa omwana ate ye mwana y'omu yagenda mu primary eya gavumenti gyeteekamu ssente. Ne babasomesa ne babanyamba ne babasomesa abaana bano ne baba nga basoma ebintu byennyini byebateekwa okusoma mu kifo ky'okubawa ebintu ebya primary. Ensinkano eno ebadde ku Hotel Africana ng'olukungaana luno lubadde lukubirizibwa omubaka w'e Namutumba Florence Mutyabule. Ffe bammemba ba Paalamenti tulina okulaba nti tuvaayo ne poliisi oba etteeka erigamba nti buli ssomero lya primary lyonna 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 erya gavumenti mu Uganda libeereko nnasale school. Era nnasale school eno nayo ng'erabirirwa gavumenti. Semakula Mariam ne Senfuma Joseph Innocent bebakusakidde guli eino ku Rawukede TV.